Linnya lya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amina. Enema ya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okusakima okwa Mwoyo Mutuukirivu bibeere nammwe ennaku zonna. Naawe bibeere naawe. Abantu ba Katonda, twegasse mu kitambiro kya misa kino n'ab'enju ya Jjajja Deudanta Musoke. Beebaza Katonda olw'obulamu bwa Jjajja waabwe Deudanta Musoke bwamuwadde wamu n'ab'omu nju bonna. Beebaza Katonda olw'ebirungi by'abawadde eby'omwoyo n'eby'omubiri. Basaba Omukama abongere obulamu n'ebirungi bingi nnyo eby'omwoyo n'eby'omubiri. Omukama katumwetondera tusaasire tuweze ekitambiro kya misa ekitukuvu nze nammwe nga tusaanidde. Neetondera Katonda omuyinza buli kantu. Nammwe baganda bange nti nyonoonye nnyo mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mu butakola. Gunsingirira kyemba neegalya Mariya obutuukirivu n'emirembe emirembe gyonna. Bamalayika bonna n'abatuukirivu nammwe baganda bange okunsabira eri Omukama Katonda omuyinza buli kantu atukwatirwa ekisa, atusonye ensobi zaffe, atusembulamu obutaggwaawo. Amina. Omusaasizi tusaasireko, oli Mukama tusaasireko, omusaasizi oli Kristo omusaasizi tusaasireko, oli Mukama tusaasireko, omusaasizi tusaasireko, oli Mukama tusaasireko, omusaasizi. Twegayirire. Ayi Katonda, gwe bulijjo okwatirwa ekisa ababo abali mu bikalubo n'obayamba. Tukwebaza ekisa ky'otugiridde ne tukuwanjagira nti nga tumaze okuwona obubenje bwonna tukuweerezenga bulijjo nga tuli basanyufu. Tukikusaba nga tutamu Yesu Kristo Mukama waffe omwana wo awanga anaalamula awamu nawe Mwoyo Mutuukirivu emirembe n'emirembe. Essomo erisooka. Ekisa kya Mukama naakijjukiranga. Bye tusoma mu kitabo kya Isaya omulanzi omutwe ogw'enkaaga-mu-esatu olunyiriri olw'omusanvu okutuuka ku lw'omwenda. Ekisa ky'Omukama naakijjukiranga n'ettendo ly'Omukama, okwebaza ebirungi byonna Omukama by'atukoledde, n'olw'ekisa ekingi kyakwatiddwa amaka ga Isirayiri. Atulaze okusaasira kwe, atusaasidde nnyo olw'obulungi bwe obutakoma, kubanga yagamba nti mazima abantu bange be baana abatalikozesa bukuusa. Olwo n'abeera mununuzi waabwe mu nnaku zaabwe zonna yanakwala nabo. Teyabatumira mubaka yadde malayika, wabula yabanunulira mu kubeeranga nabo yennyini. Olw'okubaagala n'okubalumirirwa yabakolera, yabasitula n'abakongojjanga mu mabanga gonna ag'edda. Ebyo Mukama yabyogera.
tukunya mawulira g'essanyu Katonda yeebale tetukunya amaanya ag'enjawulo Katonda yeebale nnyo yeebale nnyo yeebaleke Katonda yeebale yeebale nnyo yeebaleke Katonda yeebale yeebale nnyo yeebale nnyo yeebaleke Katonda yeebale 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 nnyo yeebaleke Katonda yeebale. Sebo kati wakabwana mkulu wa parish eno Reverend Father Jude Kagwa, baganda bange abasasodoti, musomesa, omugenyi waffe omukulu owaleero jjajja waffe omwagalwa ennyo Deodanta Musoke, bwendo sooka okusaba ayimirire mumwanirizeeko. Jjajja yimirira, muyange kayimirira awo. Jjajja mumwongere engalo, oyo mugenyi omukulu oyakuŋŋaanya. Jjajja osobola okutuula, muyambako n'atuula mpola mpola. Taata waffe Mwami Kyonoka William ate nga wano abeeramuko, Mwami Mpagi, Mr. Tadeo Brazio, Mr. Katamba Emmanuel, abatustukire wamu Development Group, Chairman LC Wanuvumba, kaŋŋambe nti emikwano gyonna egiri wano egya jjajjaffe Deodanta, abaana mwenna n'abazzukulu, Omukama mulungi obudde bwonna. Omukama tumwebaza olw'ekirabo eky'olunaku olwaleero. Mbaleetera okulamusa okuva mu bannaffe abali ewala, abali mu Amerika, maama waffe Agnes abatumidde nnyo n'abagamba abaagala nnyo era abamiisinga nnyo. Reverend Father John Bosco Lugonja n'abatumidde nnyo n'abagamba ali eri naye omutima guli eno. Manyinaffe Roy naye abatumidde nnyo n'abagamba abaagala nnyo newankubadde ali eri n'omutima guli eno. Ate n'abazzukulu nabo abatumidde nnyo. Ne bagamba newankubadde nga muli wano nga tembalabako mukitwale nti weebali. Amiina. Tukuŋŋaanye mu ngeri enjawulo olwaleero. Ssebwana Mukulu yayinza okumpa omukisa guno okulembera mmisa eno. Tukuŋŋaanye mu ngeri enjawulo. Jjajjaffe Deodanta gwe mugole, mumulaba okusanyuka olwa jjajjaffe nga twebaza Omukama olw'ekirabo eky'obulamu bwamuwadde n'ebirungi byamuwadde bingi nnyo eby'omwoyo ate n'ebyomubiri. Ekirabo eky'obulamu, ekirabo eky'abaana abamwagala ennyo, ekirabo eky'abazzukulu abamwagala ennyo, ekirabo eky'abako, ekirabo eky'emikwano. Mukuleko mugalataawo na byonna Omukama byamusobozesezza omukozesa okutuuka olwaleero. Jjajja mumulaba oyo wetumuyita jjajja, mumuyita mutya nga bwemuyita, mumulaba oyo mu myaka egyo akoze emirimu mingi nnyo. Abamu abakyala abali wano mukimanyi, bamaama abali wano mukimanyi, sijja kukyogera. Era emikono gya jjajja gye mulaba egyo giyiseemu abantu bangi nnyo, abaana, abazzukulu n'emikwano. Jjajja Deodanta engalo zo za mukisa. Engalo zo za mukisa nnyo, byokwatako bitambula, aye bali mwesabiranga nnyo emikisa nno, mukimanyi ekyo.
mwesabiranga nnyo emikisa. Bw'oba olina omukisa ne b'ozaala baba ba mukisa ne b'oyamba baba ba mukisa n'emikwano gyo giba gya mukisa. Subira yimba oyo awo no jjajja oli wa mukisa. Naffe ffenna abazi bano tuli ba mukisa. Omukama atugambye olwaleero nti nyumiza abalala Omukama kyakukoledde. Nga tuli ku jjajja olwaleero ffe ffenna abali wano Omukama atukoledde ebintu bingi nnyo bye tulowoozaako oba oli awo ne bye tutalowoozaako. Si bwe kiri bannaye? Naye oba oli awo emirundi mingi tusaba n'ate okwebaza kuba kutono. Abantu abamu kasita bafuna ebirungi nga basirika kye tebanyega. Abamu babeera basaba, ayi Mukama nsaba ompe ekintu gundi. Oli kasita kifuna, basoma ne noveena nno nnyingi. Abamu basoma noveena ne basoma essaala eza buli kika nga balina kye basaba Omukama akole ki? Abawe. Ki ekibaawo nga bafunye? Abamu basirika busirisi tebanyega. Tebalina ne bagamba nti ayi Mukama weebale. Mwabala omukube mwakafaananyi mwe abalina abaana, omwana nakusaba nti mpa essaati oba ekiteeteeyi kaso kimuwa n'asirika. Owulira bulungi? Awo naffe emirundi egyo gye tusirika ne tuteebaza ne tulaga kusiima kwaffe, oba oli awo Omukama tasanyuka nnyo. Newankubadde ng'okusiima kwaffe tekulina kyekwongerako ku Mukama, asigala nga bw'ali. Era kirungi okusiima. Nyumiza abaala Omukama byakukoledde. Kirungi ki ekiri mu kunyumya? Ekiba ekyo ekiri mu kunyumya mulimu okusiima munnange. Ate n'okunyumya era Omukama byakukoledde kusikiriza n'abantu bangi nnyo okwegomba ebyo by'otuuseeko ne basanyuka. Aye nabo ne kibawa essuubi nti oba oli awo naffe tusobola. Jjajja azze eri ababe, ffe abaluno ffe babe. Jjajja mumanyi alina emikwano mingi n'abantu bangi. N'olwokuba ntulimbudde buno bwe tumanyi obulungi okubanga tuli batono wano. Si bwe kiri? Tuli batono wano. Bannange nno obulwadde gye buli, ekyo mukimanyi. Mukimanyi ekyo? Kyenva muze ne masiki era ne munaaba ne mu ngalo. Tetwegayalira. Ne jjajja ayiseeko ffe abatono. Tumusanyukireko. Nga atuulira ebyo byonna byazze ayitamu. Nabadde nkuza waliwo yansabye yampisa omwana ngende musomesa ey'amazaalibwa ng'akuza emyaka 12. Naye omwana yawadde speech ng'ayogera bingi nnyo Omukama byamuyisiza mu myaka 12. N'agamba Omukama myaka 12 ekyo amukuumye n'amuwonya obubenje n'awa bazadde be ssente ne bamuwera bingi nnyo. It was a nice speech. Naye kati jjajja atudde awo senga afunayo obudde n'ababuulira byayiseemu. Omwaka ogumwe guggwerako tuba tuyise ebintu bingi. Ate olwo emyaka 5, ate olwo emyaka 10, ate olwo 5, ate olwo 6, ate olwo ejjajjajja. Tuba tuyise ebintu bingi nnyo. Awo no kisaanye ddala kibadde kituufu nnyo okuba omwaliro guno omutukuvu okwebaza Omukama. Ate era Mukama jjajja tukwebalizaako kanjogere mpola olw'ennyumba eyo ennungi. Mukube mu ngabo temunyiiga. Ennyumba yo nnungi, si bwe kiri bannange? Omanye n'ebingi temwaga kubyogerako.
tumwa kubinyumyako ate bw'obaga nti anti olaba anti era yeewaanye nedda ennyumba yo nnungi jjajja. Twebalizaako n'abo bonna abaana bo abazzukulu bonna nga bw'obamanyi abakutuusaako naawe wenyini bwe mwaka nabo okufuna amaka ge amalungi. Kansaba bonna mbakubireko mu ngalo. Abakweyu nabo beesimye balingatira balijula ki balibulwakya bamuseko nga kulina byonna kwentabiro ensolo y'ebirungi ey'olumera namugereka ebyetaago byaffe eby'omukama abooluganda baagalwa fe abalindirira amatuuka ga mukama waffe yesu kristo tumwegayirire nnyo nga bwe yajja mu nsi okuyigiriza abaavu n'okuwonya abanyolwa mu mutima akkirize olw'ekisa kye n'emirembe gyaffe gino nga tumwanjulira ebyetaago byaffe bino. Tulikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza bulijjo. Tulikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga bulijjo. Tulikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza bulijjo. Tulikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Musokedde Udanta omukama amusuuse obulwadde obumutawanya era amutuwangalize. Bulijjo tubikusaba bituwe taata newakubadde tukunyiza. Bulijjo tubikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Tusabira abantu baffe bonna abali emitala w'amayanja abatulabirira. Omukama Katonda abatukuumire era yongere okubagabirira. Bulijjo tubikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza. Bulijjo tubikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Tusabire abayizi bonna abakyasoma Omukama Katonda abasindikire mwoyo wo w'okumanya n'okutegeera era abasobozesa okukola obulungi ebigezo byabwe. Bulijjo tubikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza. Bulijjo tubikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Bulijjo tubikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza. Bulijjo tubikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Tugattako okusabira abantu baffe bonna abatuvaako naddala ab'omu maka gano ne tujjukira obulungi omukama bw'abanga alina byakyaba bangi abasonyiwe abatuuse mu bulamu obutaggwaawo. Bulijjo tubikusaba bituwe taata niwakubadde tukunyiza. Bulijjo tubikusaba bituwe taata ebirungi tubyetaaga. Ayi Katonda omuyinza wa byonna ataagala muntu n'omu azikirire wazira bonna balokoke wuli okwegayirira kw'abantu bo ensi okiwe okutereera mu ddembe n'ekereziyawo akuweereze mu ssanyu tukikusaba nga tamu Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Kino kisiime kyetukweza okwebaza nga tumaze okuva mu bizibu
tukikusaba nga biyita mu Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Mwemuse emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Wamma kisaanyi n'okuteekwa kituufu ddala era mwe mutuviira n'okulokoka. Gw'Omukama Paatri omutuukirivu Katonda omuyinza bukantusibwa nnaku okwebaza buli na buli wantu nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Yoyo abalanzi bonna abakulembera gwe baalanga, Maliyo Mberevu n'amulabirira ng'amwagala mu ngeri eterojjeka. Eryali kumpi n'okutuuka, Yowaana n'ateekateeka abantu, ate bwe yatuuka n'amwoleka abantu. Era y'omu naffe yatuwadde okwetegekera ekyamagero eky'okuzaalibwa kwe nga tusanyuka. Tubeere awo ebbanga lyonna mu kwegayirira, bw'atyo asobole okusanga mu ssanyu nga n'okumutenda kwe tutadde. Ekyono kye kisindika okwegatta ne bamalayika ne bassa bamalayika Bugiriza Namulondo abafuzi era awamu n'enyizo n'ez'eggye ery'omu ggulu okuyimba oluyimba olukuteneza obutamala nga tugamba nti Mutuukirivu Mukama, mutuukirivu Mukama, mutuukirivu Mukama, Katonda ow'amagye. Mutuukirivu Mukama, mutuukirivu Mukama, mutuukirivu Mukama, Katonda ow'amagye. Ekitiibwa ky'Omukama kijjudde Kituufu ayi Mukama oli mutuukirivu, gwe ensolo y'obutuukirivu bwonna. Tukwegayiridde ebyawono biweeko omwoyo bifuuka ebitukuvu, tufuna omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Eyali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kweyesimidde, n'akwata omugaati ne yeebaza, n'agumenya munaawe abayigiriza be n'abagamba nti, mutoole mulye ku kino mwenna, anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro, n'ajja ne kaliisa era ne yeebaza,
n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munye kuno mwenna anti eno ekkanisa y'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwa kunzijukira. Pitagako mulokozi Yesu nakukola. Nga Mukama waffe Yesu Kristo yayigiriza abayigirizwa be okwegayirira, naffe tukomeye tugamba nti kitaffe ali mu ggulu. Erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, byeyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukolera obubi, totwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Ayi Mukama tukwegayiridde, tulokole ebibi byonna, tuyambe tube mu ddembe, tugirye ekisa, tubone ekibi ennaku zonna, tutebenkere otakutabukana akamu, atuyinza okwesima kwatusuubiza n'amatwa g'omulukozi waffe Yesu Kristo. Gwe kabaka, gw'obuyinza, gw'owekitiibwa, emirembe n'emirembe. Ayi Mukama Yesu Kristo gwe yagamba abatebo nti mbalekedde emirembe, mbadde emirembe gyange tutunuulira bibi byaffe, n'amaaso go gazze kukkiriza kwekereezyawo, kkiriza okumuwa emirembe n'okusa ekimu nga bw'oyagala, gwewanga n'olamula emirembe n'emirembe. Amiina. Ettemi y'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Nawe libeere naawe. Omwawubireko ku munne amwagaliza emirembe. Tusasire ffe. Tusasire ffe. Tusasire. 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 Kalika Katonda. Tusasire ffe. Tusasire ffe. Tusasire ffe. Tusasire. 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 Kalika Katonda. Tusasire ffe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Kalika Katonda. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Tuwe emirembe. Kalika Katonda. Tuwe emirembe. Uwona akaliga ka Katonda, uwona ajja ebibi by'ensi, beesiimye ajjudde ku mbaga y'akaliga. Ombi n'omusabya bya Kristo binkuume otuuka mulamu obutaggwaawo. Bwana mukulu waffe agenda kutubuuzaako. Omukama mulungi obudde bwonna. Omukama tumwongere engalo. Okusookera ddala katandikire ku mukama waffe eddiini n'omutambizi omukulu Father Vincent Mukiibi, ate bwana mukulu Mweziroobu. Sebo tukwatiriza nnyo, aye tukwebaza kutukulembera ekitambiro kya misa kino n'enjigiriza ennungi gy'otuwadde. Twanize Father Edward Mulindwa okuva Eziroobu, omuyambi wa bwana mukulu. Tubaawo ne Ssaabasomesa w'e Kampala, Ssaabasomesa Damiano Kato, sebo naawe tukwatiriza nnyo. N'abagenyi baffe mwenna tubaaniriza nnyo. Awo nno Omukama Katonda ate ayise nnyo mu ggwe okwongera okulaba nti otuusa obulamu era oyamba obulamu bw'omuntu obw'abaana osobola okutuuka mu nsi muno. N'ekirala n'okuyigiriza eddiini abazzukulu
n'abaana. Twagala okukwebaza kiraba ekyo omwana ndakye yakuwa ate era kyakyakuwadde okyeyambisiza bulungi ate era okikozeseza bulungi okubeera ensibuko y'omukisa eri abantu ba Katonda. Nga bwe bagamba alina omutima mugazi, alina okwagala kungi nnyo, ayagadde nnyo abantu bangi nnyo, ayagadde nnyo abaana be n'abazzukulu era Omukama n'amuwa omukisa nti abaana be n'abalaba nga bakola emirimu egy'enjawulo, abamu nga n'abasawo nga ye, ate n'abalala nga bakola emirimu emirala. Mama Agnes musawo ate n'abakola emirimu emirala, ate n'abazzukulu be n'amuwa bazzukulu be n'azaamu n'omusaasodooti Reverend Father Lugonja John Bosco, ate n'abaana be era abaana bawa emirimu emirala. Abamu bali wano, abazzukulu abamu bali wano, abazzukulu abamu bali Bulaaya nga Looyi n'abalala. N'emikwano egy'enjawulo egiri wano, gwe mutima omulungi ogwo naffe tugwesabirenga nnyo, tukolenga ne twebalira. Ntera okujja awaka, ne bw'otuuka awaka jjajja muntu w'abantu, osangawo abantu bangi abakimanyi ekyo mukimanyi, osangawo abantu bangi. Ng'oyagala okulaba omuntu ow'abantu genda gy'abeera ojja kulaba. Ne mu kugamba nti nno okukola ebikola ebingi bikomawo, ne jjajja abaana be tebamwerabidde n'abazzukulu. Amiina. Jjajja olaba ebikola ebirungi by'ozze okola ebbanga ddene era bwe bikomawo gy'oli mumulaba talabika bulungi, mumukubire mu ngalo jjajja. Beebale nnyo abaana bo okulabirira n'abazzukulu bonna okulabira ne bakuuma ne bakusasula. Jjajja ng'akyayimiridde, nammwe mwenna abali wano temwerabiranga abantu ababeereddewo mu bulamu bwammwe. Jjajja tuwa